Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KKTV Katikati. Ndadala garaganga bwamaze enteekateeka ey'okwogera keri bannayuganda nga batudde bombiriri nga balina obubaka obw'amaanyi, obubaka obuzaamu essuubi, obubaka obw'enjawulo bwe baagala ogabanako ne bannayuganda olunaku olw'enkya. Okusinziira ku balugambo bongera okuntegeeza okubuukinga omukutu ogumu gwa televisioni kwamaze okukolebwa akawungezi k'olunaku olw'enkya. Ababiri bagenda kwogerako eri eggwanga ng'ensonga esinga obukulu lwaki bagenda kwogerako eggwanga batugamba balina obubaka bwe baleetedde bannayuganda gwe munywanya mpuliriza. Nzize nkutegeeza enfunda eziwera emikutu emirala gikuwa amakora ag'amawulire Point FM ne tukuwa emirandira, abalala bakuwa enduli n'amatabi Point FM ekuwa emirandira egy'amawulire. Ojja kwosanga ku bikutuma emikutu mingi ddala bakugamba nti abakulu baaliko bonna ekasangati Kyagulanyi bwe yaganyiwalako ekasangati maka ga Dokita Besigye naye ebyava mu nsisinkano eyo njagala okutegeeza nti bangi balinako makora emirandira giigino. Emirandira giigino banywanyi okusinziira ku bawulire agava mu nsisinkano ezize zituula wakati w'ababiri, okusinziira ku mawulire amatuufu gennina gongera okulaga nga bakulu bombiriri bwe bamala dda okukkaanya endagano neteekebwako emikono nga mwami Besigye agenda kuva mu lwokaano, mwami Kyagulanyi akwatemu era Besigye amudde emabega anti amukuyegere. Wabula kiki ekiddako nga mwami Besigye akuyegera Kyagulanyi in exchange nga bawanyisiganya nti mwami Kyagulanyi bw'ogenda kuba president, mwami Besigye n'akudde emabega. Kye tugenda okukola tukkaanye mwami Kyagulanyi ogenda kuleeta ba candidates bibiri aba people power, oleete 205 aba FDC obadde emabega bakuyegere. Okitegedde munywanyi, endagaano egamba mwami Kyagulanyi ajja kuyegera ba candidates 205 aba FDC okwetoloola eggwanga lyonna. Mwami Kyagulanyi akuyegere ba candidates wa people power 2 bokka okwetoloola eggwanga lyonna. Njagala okulaga omweso gw'ebyobufuzi engejje gwesebwamu wano okusinziira ku mawulire ag'ekyamagenina. Ekituufu kiri nti ensonga gye bagenda okwadresingako bannayuganda olunaku olw'enkya ojja kusanga nga batono nnyo abagitegera kiki kye bagenda okwogerako, naye okusinziira ku mawulire ag'omunda genina galaga y'ensonga gye bagala okommunikatingako ne bannayuganda. Baagala kubategeeza Besigye azze ebbali, Kyagulanyi akuttemu, Besigye amuzza emabega. Besigye bw'amala okumudda emabega, Kyagulanyi agenda kuyegera bakandidates ku bubaka bwa palamenti 205. He is the crisis in the people power, ladies and gentlemen. He is the crisis. Kyagulanyi talina kibiina kya byabufuzi. Bamala okuwangula obukulembeze bw'eggwanga lino kitegeeza ekibiina ky'ebyobufuzi ekisinga ababaka bangi mu palamenti kijja kuba kumpi nga kyekiri mu buyinza. In other words, mu njogera nyimpimpi, mwami Besigye ateze Kyagulanyi akakodyo ayisaba ababaka bangi aba FDC bawunzike nga be balinga bali mu gavumenti. Okitegedde olunaku olw'enkyalindirira, olunaku olw'enkya okusinziira ku mawulire gennina. Waliyo press conference nga mwami Kyagulanyi ne Besigye bagenda kutuula babiri bagikubirize, bagenda kwogerako eri eggwanga. Baagala kutegeeza gwampuliriza abakulu bombiriri wowe batuuse okwebika nti basigukula mwami Museveni. Wowe batuuse okwebika nti basigukula mwami Museveni. Enteekateeka eyo TV esirikiddwa ya kyama tenebakwatulwa. Nange saagala kujaatula olw'ensonga nti mu kaseera kano bw'ojaatula
bujja kukyanga deployment y'amagye ne police yazinzeko television yeyo. Television yeyo sirikiddwa n'essaawa entuufu zisirikiddwa n'ekyo olina okumanya nti olunaku olw'enkya abakulu bombiriri bagenda kwogerako eri eggwanga nga basinziira ku mukutu ogwo. Bajja kuholdinga press conference bombiriri okwogerako eri eggwanga wowe batuuse n'enteekateeka y'okusiguukulwa Mwami Museveni. Agali munda nkutegeeza kiki ekiza kibeera mu meetings oba ensisinkana ze bazze batuukako. Besigye Debbali bwe Kyagulanyi gye Besigye campaigningire Kyagulanyi campaigningire ba candidates aba FDC ku bubaka bwa parliament 2005. Tikitegeeza nti FDC wemala okuyisa 2005 ejja kuba kumpi nga epata eringa eri mu buyinza olw'ensonga buli kyayagala okuyisaawo Kyagulanyi bwabanga mukulembeze w'eggwanga kyanaaba ayagala okuyisaawo ajja kuba alina kutunuulira majority y'ababaka ba parliament abali mu parliament 3. Bano ebyobufuzi bakyetaaga okubiyiga banywanyi. N'engeri ey'okusatu Mwami Kyagulanyi bamumala okumubba n'alemerera okuwangula akalulu ka 2021 ajja kuba yayambyako ababaka ba parliament aba FDC bangi okugenda mu parliament. Kitegeeza ki? Mwami Museveni lekaddemu okuwangula akalulu ka 2021 ajja kusanga akaseera kazibu nga FDC naye ababaka nga bangi ddala. Tuli mu bibaro bya bufuzi obitegedde. Webale kulaba KKTV. Thank you for subscribing to KKTV.